Nga tufundikira okumalako omwaka 2023, tusazaa tukuleetere abamu ku bantu abasinze okwetikka omutimbagano mu mwaka guno. Nga wano tutunuulidde ebifaananyi ebisinze okutambula, videos n'agamaloboozi agatambudde ennyo. Katandika ne Bobi Wine nga yasinze okutambula ennyo ku mitimbagano olw'amaloboozi ge ssaako n'ebifaananyi bye. Eraboozi ne nkulaba ne nga nonno aswadde. Ine bantu Jovia Mutesi ng'ono ye mukyala wa Kyabazinga wa Busoga. Yekyase nnyo okuva katwikiro wa Busoga bwe yavaayo n'atutegeeza nti Obusoga bugenda kufuna maama paka emikolo egyaggwa. Okuluyirira kwa Busoga olwaleero baba ise bantu akwizeemu. Tujja kuba n'emikolo egy'obuwangwa, emikolo egyo egyaniriza ine bantu wa Busoga. Shamim Mayanja abangi gwe bakazaako ejazibeda byantalo ono akyase nnyo olw'amaloboozi ge ag'enjawulo agazze gakozesebwa naddala ku TikTok. Nga tunajjukira nnyo eddoboozi lya maama abasajja twabavaako bakola bye baagala. Tujjukire n'olutalo lwe yalinako emabegakaawo ne Zahara Toto. Maama nange njaga mumutegeeza nti abasajja twabata bakola bye baagala. Twabavaako dda! Lwakuba maama yaekaleta kimanyi naye nga twabata dda bakola bye baagala. Tobalaba? Twabata bataayaaya bazza bintu kubuko bakima bintu kubuko. Bata nyudiza abantu bali awo wote bakola basigala Uganda bakazi bebagenda ne bakola kwegamba tuwabavaako. Betty Nambooze ono tumumanyi ng'omukyala ate erya ntama naye abadde n'amaloboozi agatambula. Katonda wa maanyi, Katonda wa kisa. Wabadde wawakana. Zali Hassani ne munne Shakibu bano bakyase nnyo olw'omukwano gwe badde bakuba abantu naddala ku social media. Mama Nakanjako ono y'omu ku bawala abato abasinze okwetikka emitimbagano gino ne banne baakola nabo omuli Patricia, Tata Chimbowa n'abalala. The King herself, Neshibaka Longi, Queen Kama, bano beetisse nnyo interneti olwa bato gye baakola emabegakaawo mu mwezi ogw'omwenda. Muhammad Nsereko, ono okuva katolwa Maria yafa teyaddamu kudda mabega. Waliwo kye bayita wumawu. Echa Kenzo mulimu bani amusinalaba yatuse. I'm telling you, and this is not a joke. We don't take it for a joke. Bobi Wine agwa mu numbers. New mu music. Ngamu sambu. Alien skin na yasinga Bobi. Nyo, alien skin. Champion Ogudo ne alien skin nabo befuze emitimbagano olw'ebyo ebize biberawo. Kati bampe bwino nga satawo omwana. Ate ne bwe bampeera saagala kusomereyo kuba nabategeera abantu abo obwongo bwabwe bwayika mwayisi. Ayinale tuzeeyo kawempe naye nga abadde batulwanisa tuddeyo omwana akyakali. Eddie Kenzo ono ekisinze okumutunda omwaka guno ngambe nti si music wabula federation. Munveeko. So this time around tugezaako okulaba ng'ebyo bivaawo twogezeeko eddoboozi limu tulaba tetuyinza tutya okwekulaakulanya tubeeko ate bwe tutuuse eggwanga lyaffe naffe okutwaliza wamu.